Amazima byandibanga bitufu omukulu Fred Rumbuye byazze ayogera ku mukulu Jeno Salim Saleh. Essaawa zino mwatu ebuziga obunkenke bweyongedde olw'ensonga nti ekifo kyonna kisaliddwako abamaje security yeyongedde okwata wansi ne waggulu. Ate ku kidda ewa Jeno eri tumwine awo wototawana kusala olw'ensonga nti batandise n'okuwambirawo abantu abakuba ebifaananyi. Ku PROJOURN Media ate mwatu fe tuyingiddewo okubanga ate tukutuusaako updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Kye tukusaba gwe omupya likinga, commentinga era osubscribinge woba tonnaba Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia tubatumirako mwe ejo jonna gye mutuusaako engalo. Yes, fena tumanyi amawulire ku social media gazze getolola ku nfa y'omukulu Jeno Eri oba Jeno Salim Saleh. Bangi bazze babyogera omuli abaana abasinga aba National Unity Platform. Twalaba omukulu kojja omugezi ng'ayogera ne tulaba omukulu amanyiddwa nga Fred Rumbuye yamugamba n'omugamba nti ye amanyi olunaku lwe yafa n'engoye ze yalimu azimanyi bulungi era n'atasikinga State House eveeyo esobole okubanga at least waba akyaliyo mulamu emuleete ku TV ayogere nga tebamweditinzeemu yadde. Oyo yali Rumbuye. Naye enkya ya leero ate mwatu ekyewuunyisizza bannayuganda kwe kuba nti babadde beebuuza lwaki bazze bawamba abaana ab'ekisinde ekya NUP emabegaka awo n'abamu ku bannamawulire nga ekibuzo abantu tebakifuna bulungi ansa tebaziina. Naye ate okusinziira ku kifaananyi omukulu Motive Kasaga munnamawulire gwe basobola okubanga ate bawamba emabegakaawo mwatu yali alina ekifaananyi ky'ataddeyo eky'omukulu Jeno Salim Saleh nga alina engeri gy'ajaguzaamu nti nono yandibanga ate atulabyeko nnyo oba yandibanga agenze. Oyo drone za mukima kati waliwo n'omulala eyapostinze ekifaananyi kya saidi zaawo ewa Jeno Salim Saleh ebuziga era mu mbeera eyo nga security ejjudde. Mu kupostinga ekifaananyi ekyo mwatu naye teyalutonze baamukimye mbagirawo era ng'essaawa zino ebifaananyi bitandise osaculatinga bangi abategedde ekigenda maaso kati batandise okusaculatinga ebifaananyi buli afuna chance n'atuukayoko nga kuba ebifaananyi nga bitandika okutambula naddala abantu baffe abali e Uganda. Naye nga teri amanyi kituufu kyankomeredde ku mukulu Jeno Salim Saleh mbeera gy'alimu. Teri amanyi kituufu nkomeredde. Abamu bagamba omukulu yakutuka dda, abalala bagamba mulwadde yaddusiddwa mu ddwaliro, abamu bagamba bamufulumya ne bamutwala mu ggwanga ery'ebweru asobole okubanga ate afuna obujjanjabi. Kwegamba zonna zikyali speculations ku bigenda maaso ku bulamu bwe. Naye ffe kye tunaaba tuzudde kyonna tujja kuba tukibatuusaako ku PROJOURN Media, commentinga endowooza yo, olikinga video ate mwatugwata na subscribinga osubscribinge tweyongereyo wano kumukutu.